ku ssaawa 3:00 Yang Wang atuuse ku kkooti ne munne Faith Orlando bwe bavunaanibwa omusango gw'okukusa abaana abato ne babakako okwenyigira mu bikolwa ebyensonyi. Olwaleero okuwulira omusango ogwo lwe kubadde kulina okutandika mu maaso g'omulamuzi Rugadya Atwooki wa kkooti enkulu. Yang tasoose kulabika ng'omulwadde wabula bw'atuuse mu kaguli n'atandika okulumizibwa omutwe era bw'abadde asomerwa emisango n'agwa wansi. Yangi yabadde atambudde n'omusawo we era amukebedde pressure ng'erinnye nnyo. The pressure is at 168/122 mm of mercury. And the pulse rate is also high, 120. Ne pressure yavudde nga talidde waka. Manya mu prison bwe yavudde yo yadde talina kalidde wadde akutondokedda keki kamazi. Kakati kuyimiridde n'akulapusinga n'agwa. Omulamuzi alagidde kkooti eyimirire okumala eddakiika 3 n'essuubi nti anaaba ateredde. Ssaabadde yeekoza, Dokita yaligambye omulamuzi nti ono yeekoza. Era olabye ebyuma bye bamuteeseeko nga pressure eri waggulu ndo naawe ogisome ng'eri 168. Kkooti bw'ezzeemu okutuula olw'eggulo n'omuwawaabirwa omu yekka, omulamuzi n'asalawo okwongezaayo okuwulira omusango guno okutuusa ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi guno. The margin of rise of the blood pressure was far away from the normal. So efforts to bring it down so quickly would cause severe damage to the brain, the heart, and the... So it has to be monitored and gradually brought down to normal levels. Yang ne Orlando agambibwa okuba malaya bakwatibwa ku nkomerero y'omwaka ogwedde. Kigambibwa nti ono ye yali afunira Yang eyajja kunonga musigansimbi abaana abali wansi w'emyaka 14 beyeyambisanga oluvanyuma lw'okubasendasenda n'essente eziri wakati w'emitwalo 2 n'emitwalo 10. Emisango gino kigambibwa nti bagizza wakati wa September ne November wa 2012.